Abaana basiba mu nkaaga bakwatiddwa mu kikwekweto ekyabadaaza era nga abasinga basangiddwa mu kwoza ntangawuzi n'abalala nga bataaya ku byalo n'okukuba poolo. Ekikosezza kikwekweto kino twagadde okujjukiza abazadde obuvunaanyizibwa bwabwe kubanga tulina amasomero 7 aga gavumenti ni amasomero makalu. Abasomesa gye bali ebitabo gye bibiriyoni gyeziri ebizimbe gavumenti ebizimbye naye abayizi tebaliiyo bali luddawo bali mu malimiro bali ku nguudo. Wana abazadde bazze ku poliisi okulaba abaana baabwe era waliwo omukyala asibye poliisi okwatanga abasajja kubanga bye batayagala kuwerera baana byabaviirako obutasoma. Abasajja betuzaalamu abaana be batayagala kuwerera abaana kubanga nze ne kennyini yira abaana balina kitaabwe naye nga ali muno mu ttawuni aleereeta naye babakutte nabo tebasoma ye majoe gaabudde. Obubbi bususse nti bazibba tangawuzi mami bazibbayo okubazibba naye bw'okuba ennyo ettooki gwe muyiji gw'abaana baagaana okusoma basibe abasajja tebasibe bakazi basibe basajjabatuzaalamu abaana batalina magezi. Naye abasajja bo babakwate abasajja tebakyalamu tebalakulabira abaana nze majogo bamusibe obwabaana be obwedda buli muzadde ajjanga abuziba lwaki abaana tebasoma era nga mubazi ne baluwa okulaga abasirikale nti abaana baabwe basoma lwakuba badde balwadde ato ngamba byobejjo byobukirya sinnakyogerako mbuliddeko ata musi bati basomya balwadde tuli balwadde senna tetugye ne tufiirwe nga tuli balwadde abaana 10 bonna ne balwala nze sizaalamba ku baana 10 ani agambye ti baana 10 muko ye osiwe kyabadaaza tumwebaze William ategeezezza nti okutuuka okola ekikwekweto kino obubbi bubadde bususse mu ggombolola eno nga buva ku baana abato ayongeddeko nti bagenda mu maaso n'ekikwekweto kino okutuusa nga abaana batandise okusoma. Abaana babakutte babaleese bali wano kyokka tugenda kubakosomera kiba tukikoze kigenda ekisampo abaana balabirewo jja bakosomera bate banaddamu banaalema. Agasseeko nti walona omukyala tegeesinga na myalo ayiridde omupoliisi obugi ng'agezaako okubalemesa okwata omwana era nga naye waakuvunaanibwa n'abalwanyisa yabalwanyisize aggyeyo nkumbi n'agikuba omu ku basirikale bange n'abalala n'abayiira biki obugi nze wenkudde manyi osanzeemu omu nga yasika omwana nimubuuza omwana omutwala wanganyikira musika ne mukwata ettayi ne mufulumya mukabweru ne mukasukeeri. Atwala ensonga z'abaana mu ggombolola y'e Budde ategeezezza neewa kuyambako poliisi mu nkola eno okusobola okumala obumenyi bw'amateeka era okutwaliza wamu ng'eggombolola tusaba basobole okuba nga babona buki buli wamu. Agnes Najuma yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.